Denny's room, where untold story is revealed. Tuwa okulembera obukiiko mu Parliament balina engeri gye bekobaanamu okukyusakyusa budget gy'ayita budget ye. Tetunnaba kufuna kamu ku kamu kawonvu na kagga ku biki byemulugunyako, naye tubirinze kubanga omuntu omu yaŋŋamba nti omukadde tayagala kukwata ku budget ye egyayita eyiye ebintu by'abaayagala ebibi ebiri personal. Omukulembeze w'eggwanga lya kuno Yoweri Kaguta Museveni tebakawulu avuddeyo n'ayita oba n'agamba Speaker Annette Anita Among ayite Paalamenti eve mu lusirika gy'ebadde ekomewo egene mu maaso n'okubeera ng'etunula mu budget gye baagenda mu maaso n'okubeera nga bayisa, n'agamba nti asiri wakugiteekako omukono mulimu bye mwagenda mu maaso n'okubeera nga mukwatako. Omubaka Medadi Sseggona agamba nti ensonga lwaki Museveni akomesezaawo budget eno baagenda mu maaso n'okubeera nga oboolyawo batoola ku nsimbi ezirina okubeera nga zikozesebwa mu maka ge n'emirimu gye emirala, nti omukadde wa kuno tayagala akwata mu kisero kye. N'ebirala bingi bye nkuleetedde. Kakati nno musajja mukulu amanyikiddwa nga Andrew Mwenda avuddeyo n'ategeeza nti bannakenya pulezidenti waabwe kyakoze kikyamu nnyo era kino eno kyabadde kirina okubeera nga kiraze obunafu obw'amaanyi ennyo nnyini ddala ekyokuvaayo n'agaana okubeera ng'asayininga budget eno, n'agamba ekyo kiraga nti okwekalakaasa ye solution gye muli. Kakati nno waliwo amwanukudde n'agamba nti Kenya teringa Uganda wali obufuzi obw'emmundu. Omuliro guguno gunyokedde mu studio, ebisingako awo byonna mbikuleetedde. Nze Denny akuweereza, video gimpereka like etambulire ddala etuukane ku mulalo ye yandyetazogena maaso n'okubeera ng'agifuna. Atera mu ngeri yemu nkusaba kwata na subscribinga, nkusaba n'obumbefu obw'ekika ekya waggulu subscribinga, ate era ku channel yaffe eno yennyini Beyond the Newsroom, then ne mu link yawo ninawo mu comment section link gye nkuteereddewo akyalayoko ku channel eyo, nayo bambi osubscribinge n'obumbefu obw'ekika ekya waggulu ennyo nkusabye. Kakati nzikiriza nkutegeeze nti Sheikh Ashraf Fudembe musomi wedu agenda okubeera ng'akuyamba ebizibu eby'enjawulo ebikutawanya. Mukwireko okusimu esembi y'11 ajagenda maaso n'okubeera ng'akukolako Buterevu nyo nyini dala. Kakati nzikiriza wano wetuba tutandikira, ate nawe wekanya. Medadi Sseggona agamba Museveni yakimuyisiza olukiiko luno bakutte mu kibbo. Tuwa okulembera obukiiko mu Parliament balina engeri gye bekobaanamu okukyusakyusa budget gy'ayita budget ye. Tetunnaba kufuna kamu ku kamu kawonvu na kagga ku biki byemulugunyako, naye tubirinze kubanga omuntu omu yaŋŋamba nti omukadde tayagala kukwata ku budget ye egyayita eyiye ebintu by'abaayagala ebibi ebiri personal, naddala ebyo byakukusiza mu classified, mu defense, ofiisi ye ne state house. Kiteeberezebwa nti bayinza okuba aba budget committee bakyusakyusamu ebyo ne babizza awalala, era bwe busungu bino ebisigadde posturing. So twagala okulaba kiki kyatugamba. Kyamukisa mubi nti tuyita tugikole oba tugikyusekyuse nga n'obudde bwaggwako dda. Ffe ebbanga mwe tuyisiza budget lyaggwako dda, ffe twagiyisa mu gwakuna. Kati ku mulundi guno simanyi kiki kyatugamba. Mu njogera y'abavubuka ab'ennaku zino tugamba kati ebyo nno nga tubitadde ku mabbali, bannansi bangi babadde beebuuza ekyabadde mu Kenya nti kino tekisooka kuba wano oba wali. Kakati ansa n'ekyokuddamu Kenya bwe baagambye basabye lukusa nti bakozesa ab'amagye okwegatta ku poliisi, okwegatta ku poliisi. Balusabye ani? Balusabye kkooti. Omulamuzi n'agaana. Yabadde mutuufu nnyo. Naye wano ewaffe wano abaana baaganya okulya ebijanjaalo Makerere nti baweereza UPDF.
kubanga abana baganye okulya ebijanjaba. Wano waliwo ekigambo ekikozesebwa ennyo, sister security agencies. Kandi bawerezaayo abo ne bagenda bakukola efujjo olwo tulabanga abasirikale ab'amagye abali mu nnaku gy'omanyi etitendeka nebabaweereza okugenda Muhoozi Makerere mbo batereze abaana babadde balekanga abeejeemye nebatugenda ne bagamba nti bano abaana batala batuli mu nnaku bo wano babafumbidde bufumbizi bijanjalo nebekalakasa nebabakuba nebakola ebyambyone ku baana bawala bonna awulidde amagye gatekwa kutaasa ggwanga so si kulwanirira pulezidenti kigalamu pulezidenti kampeyoni ekyokulabirako mu America ebbanga toneyise waliwo akasambatu k'omu saza ly'e Minnesota olwokuba waliwo omusirikale omuzungu eyatta omusajja omuddugavu abantu bediima bebediima pulezidenti yaliwo gwe bayita nga Trump nekati akyaliyo nasaba omukulu wa defense bawezeyo abamagye wa defense namuga ntukidanga mu gwo kuri agamba president aba magye ga America tegalwana na America banansi na banansi obeje tunachiga diwana ebyonno nga tubitadde ku mabbali abadde asunira Honorable Mpuuga Mathias Nsamba akadingiri bamuyisezaamu eggaali era show oba program leero tajimalirizaako werabira ku bino nga bwe bibaddeyo ate olwaleero tugamba lwaliro bw'ogamba nti nno ogambye waliwo ebitakwatagana ogambye nti tuli b'amaanyi era tulina ababaka bw'oba omubaka akuwagira omubaka si peasant omubaka wa paalamenti naye nga tasobola kulabika naye kukusaba okuwagira kwe kukuyamba ki bw'oba ogamba nti omubaka ono ampagira baka 27 batuwagira adamu bw'oba ompita mukwano gwo naye kugamba nkwagala nnyo munnange kreti ya soda iyo naye sobola kulabika ku mbagayo onswaza obanza kuswaza Andrew Mwenda ononga yomu kubatuula ku ntebe enkulu wali eri mu kisinde kya PLU oba Patriotic League of Uganda MK Project Mhos Project avuddeyo n'ategeeza nti William Samoei Ruto kyeyakoze si kya buntu ekyogenda maaso n'okubeera ng'agaana okusayininga era yandigyeyo amagye jjukira nti nno bagana oba omulamuzi Ssaabalamuzi yagaana ogenda maaso n'okubeera nga gavumenti ekozesa amagye okugumbulula abeekalakaasi yagamba ebyo ekitegeeza nti nabo mu gavumenti yaabwe gye baagala okuleeta ya PLU ya MK bagenda kwasa bannayuganda n'amagye ekitali kituufu era tewaba nkola y'amateeka yesterday on TV and withdrew the finance bill and said he was not going to sign it, I felt that was a strategic mistake. First of all, remember that when you are in a leadership position and you face pressure of the street, you should never yield to the street. You see, when people demonstrate, burn down buildings and burn cars, and you come and say, I'm acquiescing or I'm now conceding to your demands, what you're doing is you're exhibiting a weakness and a vulnerability. The result will not be that they get satisfied. In fact, now they'll be encouraged to demand even more. That is the new expectation. I don't know whether anyone of you has watched boxing. When a boxer beats the other one and he gets a little bit dazed, they come with their animal energy to finish you off. So last night I was actually on UBC and I was arguing this point. I said, for him coming out to concede, now the public, the demonstrators or protesters, are going to increase their demands. Today they were demonstrating that they want him to go. How does it navigate being seen as a Democrat as opposed to being a dictator? Yes, but if I was going to be seen as a Democrat, there is a democratic process in Kenya. Members of Parliament of Kenya who pass the finance bill are elected. During the discussion on this finance bill, there were protests. People protested. There were negotiations and discussions. There were consultations. In fact, for your information, certain aspects of this bill were withdrawn. For example, taxes on bread, taxes on diapers, taxes on women's menstruation products. All these were withdrawn. So there was a compromise which sought to accommodate people's concerns. But as both Semuju and Chris Bayomus have said,
Please remember that this is a guy who won an election by only 200,000 votes. So his political position was already weak. Now, then he does the consultations and the law comes. If I were him, I would have held my ground, because the first things he said is, look, if you go down, the protesters, I felt, gave him a hand in the sense that by them turning violent, he had a justification to use both police and the army to ensure order. Not so, sure they turned violent. Yes. Kakati nno, msajja mkuru amanyikiddwa nga Lwomushana ne Honorable Ssemujju Nganda, then kwoteeka n'abalala bakubye ttooki mu nsonga ezabadde e Kenya era ne baleeta ne solution yaabyo. Nkusaba obirabe. Bruto Yesu da manda mungoyi okwagala okukoppa ebintu abijja Uganda bitwale Kenya. Abavubuka be Kenya bazukufu bategeevu, tebalinga be Uganda abagoberere byokungulo libera libaleka ebyomu nenda bate bifanagana ona baraka nga bifanagana bifanagana bali bekalakasiza president nawuliriza nawuzo nasalendalinga nagamba iko let me finish. I was finishing. Ekyamusalendalingi siza jukira adaga kozesa maje wakitegede koti ne mugamba ki yadda manyi biyuga yalo ebi chwechera bila nti ono amusomese enkole eyo yaine mundu mungalo ruto taina mundu kati bamulumbi ngali here police nagamba isalinda nira agenzo kujuga nira nze kubulira ruto tichigenda kudda mabega ndi bwata bamujie ko kati naka ruto inza ruto has been part of the Kenyan politics, but he's not solely to blame for the borrowing that has brought Kenya where it is. So as you put him under pressure to drop some of the taxes, I don't think the next government will come and say there will be no taxes. I remember in the Observer, I attached journalists to go undercover presidential candidates. My brother, Nasa Sebagala, goes to Eastern Uganda. At the first rally, he said he's going to allow smuggling. And people were extremely happy. Then he said, hey, this thing works. Now it became part of his campaign manifesto in that part of Uganda, that everywhere I will go, I will say I'm going to allow smuggling. And that's why those of us who want to take over government from seven must be very careful. And that's the point I made with Mubarak. Mubarak was overthrown by a popular uprising. Murush came in after 1 year. Of course, I said they are also external and other, the infrastructure, the old infrastructure of Mubarak. But when you're taking over a government that is incumbent, that has issues, that so you will know that you are inheriting a burden. Dealing with it is not going to be a simple matter, because the debt in Kenya is a reality like it is in Uganda. Today, anyone, worse in Kenya. Anyone who wants to take over government, the debt GDP ratio is over 60%. It's about 70. About 70. So anyone who wants to take over government from 7 today need to understand that that period is going to be a very difficult period. I think President Ruto finds himself in a very difficult situation, because yes, he was part of the previous government or governments, but he's not the one who was directly on top, and most of the borrowing was done by the leaders then. So he inherits a government which is indebted, because the GDP here, we've been, Ugandan is crying, saying there is a debt crisis. We are just at 47% in terms of 47. I speak for government, and now you are hearing it from government. The debt, GDP. The figures are not in your pocket. No. 52 is the threshold we don't want to surpass. We are at 52. Okay, according to opposition. According to Auditor General. Okay. He is the shadow finance minister. He is the shadow minister of finance, maybe. No. According to the Auditor General, we are at 52. And according to government, 47.9. Now Kenya is close to 70 in terms of debt GDP ratio, and it's not President Ruto as a president that actually borrowed the most of that money. He inherits this kind of situation, and now he's saying, let's raise taxes to address this, because money to run government services is either goes through internal revenue or borrowing, maybe grants here and there. So it's like in a clash to the two.
the debt burden is there. He says, let's raise money through internal revenue taxes. Again, they are saying no. And the same population, the same younger people want services. They want roads, they want health care, they want education, they want electricity, they want safe water. So how will he raise money? But unless now they push him to borrow more. Webali genda maso na kubeda ngo gubeda domukutu. Beyond the newsroom, zede ni ya kuweleza. Akumata kumina peda saba sajia kubaka wanga ala maguru nyondo chuchuru kuma center wetu wa Buffett njirimu. Mama naba gereka gerekere obuganda. Mbede bulu nji banyuanyi. Tusinkane mungu nga simye. Mbede bulu nji atela mwedaba. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.